One of the districts with contentious primary elections are Soronko, especially Budadiri West, where several candidates picked interest to replace Honorable Nathani Ndala Mafabi, who is now running as presidential candidate to hold the FDC presidential flag bearer 2026 to 2031. Surprisingly, former judge did not cite any law which says that all willing aspirants are required to verify with the National Council if they are to be eligible to run for president, LC5 chairperson, or members of parliament. The presidential candidates' campaigns have progressed well, with both candidates traversing the country, meeting delegates in indoor meetings. Of recent, they were in Lango, Acholi, Masindi, Bunyoro, and Bukedi sub-regions. However, the presidential candidate, Engineer Honorable Patrick Oboya Muriat, lost her daughter. And in solidarity, the other candidate, Honorable James Nathani Ndala Mafabi, will put to halt their campaigns to mourn with the friends and relatives of Patrick Oboya Muriat. Despite the above, the party delegates conference will be held on the 31st of July 2025. Primary elections for members of parliament, LC5, mayors, and councillors. All candidates who were nominated are supposed to be subjected to the voting. This process started on the 18th of June and will go on until the 1st of July. The district electoral supervisors are locally managing this process, and we are following up on the progress. From the 2nd of July 2025, districts will start primary elections of the candidates who are more than one. One of the districts with contentious primary elections are Soronko, especially Budadiri West, where several candidates picked interest to replace Honorable Nathani Ndala Mafabi, who is now running as presidential candidate to hold the FDC presidential flag bearer 2026 to 2031. We also have Soroti City Woman MP, where the Speaker of the City of Soroti Local Authority is vying to be the woman MP of Soroti City, together with the incumbent, Honorable Alobo Joa. Other hotly contested areas are Soroti District, especially Gweri County, Kasese. In summary, the party nominated the candidates as follows. Members of Parliament, 220. LC5 chairpersons, 42. Municipality chairs, 25. LC5 councillors, 601. Municipality councillors, 828. LC3 chairpersons, 480. LC3 councillors, 3,888. LC1 chairperson, 10,580. In conclusion, the party is concerned with the outrageous statements coming from Byabakama Simon Mugenya Rari, chairperson of the Electoral Commission. He addressed the press demanding that all candidates or willing aspirants to run as president, MP, and LC5 chairpersons should go to the offices of Uganda National Council for Higher Education and verify their academic documents and submit the same to the Electoral Commission by close of business on 3rd July. Surprisingly, former judge did not cite any law which says that
all willing aspirants are required to verify with the National Council if they are to be eligible to run for president, LC5 chairperson, or members of parliament. The law is very clear on this issue under Section 5 ABC of the Parliamentary Elections Act 2005 as amended. It states that those who wish to stand shall establish their qualification in case they were obtained from Uganda or outside Uganda, who need their qualifications to be accepted as equivalent to advanced level education. That persons who have advanced level qualifications from outside Uganda, and that persons claiming to have academic degrees which were obtained outside Uganda. So, the law does not talk about Ugandans who obtained their S4 and S6 from Uganda and want to run as president, MP, and LC5 chairpersons. FDC calls upon Lord Justice Yabakama Simon Mujenyi to come up clear on this matter and be legally clear on what must be done. Kati wetwogerera abasunsulwamu okwesimbawo okukwatira ekibiina kya FDC bendera, entambula egenda bulungi nnyo mu ggwanga. Batuuse Lango, bagenda Acholi, yogayoga abaabo bali e Masindi mu Bunyoro ne bagenda ne Bukedi. Naye kati wetwogerera kya nnaku nnyo nti omu ku beesimbyeko Oweekitiibwa Patrick Oboy Amuriat yafiirwa muwala we. N'olwekyo kati okutambula mu ggwanga kukyayimiriziddwa olw'okuba ne munne Oweekitiibwa Nathan Nandala Mafaabi bonna kampeni nga bwe badde batambula wamu bakyaziyimiriza olwa ekikangabwa kino ekyokufiirwa. N'olwekyo ab'enganda, mikwano ne bamemba b'ekibiina tulaga okunyolwa kwaffe eri Oweekitiibwa Patrick Oboy Amuriat. Era bannayuganda njagala kubajjukiza nti olukiiko ttabamiruka lw'olwakutuula ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogw'omusanvu 2025. Kati ebya okulonda okusunsulamu bamemba ba palamenti, basentebe ba zi districts, bameyazi ne bakansalazi. Kakati bonna abayita mu kusunsulwa kati balina okugenda mu kye tuyita okukubaganya awamu ebirowoozo oba kye twandiise okutegeeragana nti gwe vaamu oba nze nvaamu, bonsingako ku kino oba nze nkusingako. Ne batuula babiri ne bakkaanya, kigambo kiri kukkaanya, consensus building. Ekyo kikyakolebwa era kyatandika nnaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omukaaga yogayoga, era kye bakyalimu okutuusa ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu 2025. Ba district electoral supervisors abakiikirira akakiiko k'ebyokulonda mu madistrict era be bakola eddimu lino eddene, naye era tubagoberera kyonna kye babakola ku nsonga eno. Kale okutandika n'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omusanvu, kati wano mwabo abanaaba tebasobodde okutegeeragana tujja kugenda mu kamyufu oba okayise kaggululu gwomanyi kyonookayita, oba tugende mu bunnya abalonzi abo basalewo bwe banaaba baagala akwatire ebendera ekibiina. Naye wotwogerera kati kirabika bino district waliwo ezirimu akaasammeeme nga eya Sironko naddala Budaliri West, ndowooza bangi bavuddeyo ate ne bafuna ekinyegenyege ekiyitirivu olw'okuba abadde abakiikirira okumala ebbanga. Oweekitiibwa Nathan Nandala Mafaabi kakati ye ali mu kuvuganya era kukwatira ebendera ekibiina kya FDC ku ofiisi ey'obwa president 2026 tukira ddala 2031.
ne Soroti eyo kuky'abakyala kubanga ate waliyo sipiika wa city eye Soroti naye ayagala kukiikirira abakyala b'omu kibuga ky'e Soroti naye kitabika ono alimu ne munne abadde ali mu ntebe kati ow'ekitiibwa Alobo Joan eyo nayo tusuubirayo akamyufu ne disitulikiti endala eye Soroti kisoboka wamu ne Kasese kati okutwalira awamu twasimbyewo bamembazi ba palamenti 22 basentebe ba disitulikiti 42 basentebe ba municipality 25 berosi 5 councillors 61 ba municipality councillors 828 basentebe RCA yokusatu 408 ba councillors ku ddaala eryokusatu 13888 basentebe berosi esooka 1508 n'olwekyo mwe abeesowoddeyo bulambalamba okujja mu kulembera nga muli mu kibiina kya FDC kakakiiko kabayozaayoza kubanga era mwebale okwenyigira mu prosesi eno egenda bukwako. Kakati ekibiina kikwatibwako ku nsonga za ssentebe w'akakiiko k'eggwanga mukulu byabakama Simon Mugenyi bwe yayogerera mu mawulire ng'agamba abaagala kwesimbawo ku bwa pulezidenti ku bwamemba bwa palamenti bassentebe b'amadistricts bagende mu kakiiko kali ka National Council for Higher Education okukakasa ebbaluwa zaabwe ez'obuyigirize naye ate kati n'agamba bazitwaleyo mangu ate bazireete mu kakiiko ke nga ennaku z'omwezi 3 ogw'omusanvu tezinaggwako naye ate mukulu wange mulamuzi ow'ekkooti enkulu teyatubuulira etteeka ekyo we kyava n'olwekyo kati ife bangi abandyagadde empapula ezo zitereezebwe ekyo tekiriiko mutawaana naddala bano abagalo bwa president abagalo bwa ssentebe bw'amadistrict n'obwamemba bwa palamenti. Kakati etteeka erifuga palamenti erya 2025 nga eryokulonda kwa palamenti nga bwe lijje lyakyusakyusibwamu akawaayiro namba 5 kagamba abo abaagala kwesimbako bwe baba baafuna ebbaluwa zaabwe aweeru wa Uganda n'abo ez'empapula zaabwe eziri ez'omugattegatte bw'oba ogattagatte embidde abo be bandibadde bagenda eri okukakasa ebiwandiiko byabwe naye ate bano abalina advanced level waliwo abaafuna advanced level nabo okuva mu nsi y'ebweru wagisomera bweru eyo yonna wegifunira kati olina okugenza kakakiiko ka National Council for Education kukakase n'abalina zidiguli ezo n'olwekyo etteeka terinayogera ku bannayuganda abaasomera wano sini ey'okuna ne sini ey'omukaaga ne bagisomera wano mu Uganda nga baagala kwesimba ku bwa president ku bwamemba bwa palamenti ku bwa ssentebe bw'amadistricts n'olwekyo tusaba omulamuzi yabakama Simon Mugenyi araali addemu atubuulire kyandibadde kikolebwa kubanga kati ebintu tebinategerekeka bulungi waliwo abalina empapula zennyini this is to certify gundi ne gundi eryanyu nebuzeegabe certificate yennyini sinyafu agirina siniya mukaaga agirina ebbaluwa zonna eziraga nti yasomera wano oba University of East Africa Makerere University amanya gagenze gakyuka bukyusa kakati abo nabo bagendeyo mukulu byabaka